mwebale kwekuumira ku mukutu ogwa Ugandan Lifestyle. Amanya nze sigawa Murishidi. Mbagala nnyo yonna gye musinziira okubanga amugoberera. Katika akati, waliwo omukyala yagenda maso n'okubanga ayiwa kaamulari mu bukyala bw'omukozi we. Ng'amulumiriza nti yali amwagalira bba Waswa Francis Lubowa. Katika akati, woyita ku 07-09-85-52. Dagala, erijanja obadde oba ulcers, pressure, sukaali, amaanyi amatono mu basajja, nammwe ng'amaanyo galulumbibwa ebiwuka, itakuwa enamba, ojja kubeera ng'olifunira ddala. Omukyala amanyikiddwa nga Aisha Nakalema, myaka 49. Onono yagenda maso n'okubanga yeekobaana n'omukyala Debra Aine Mbabazi, myaka 18. Ne bagenda maso n'okubanga bakwata Agnes Namata, ono bambi naye muwala muto, kubali myaka 18, ne bamuyiwa kaamulari mu bukyala bwe. Bwe batyo, enjega eno yali eyo mu bitundu by'e Bulenga. Era bambi, omuwala n'atwala omusango ku poliisi, era poliisi yagenda maso n'okubanga eyita Aisha Nakalema kw'ossa ne Debra n'ebakunya. Era oluvannyuma baalagaana nti abeere ng'amuwa obukadde 3. Ono yatandikako n'emitwalo 6, era mu kuvaayo n'agenda maso n'okubanga yeewaana, ng'agamba nti omugagga tasibwa. Omugagga tayinza kusibwa mu bintu ebitaliimu. Kati ono bwe batyo omusango yalowooza nti agulinnya ku nfeete. Paka olunaku lwabadde lwa wiiki eno gye tukubye emabega, bwe bagenze maaso n'okubanga bamuyita awo ow'omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo, omwami David Mwebaze. Ono yagenze maaso n'okubanga amutumya ku disitulikiti ye Wakiso, ne bamuyita ne bamugamba nnyabo. Aha, abantu beemulugunya bagamba nti twakoze kikyamu okubeera nga poliisi ekuta, sooka obitebye. Ono yagenze maaso n'okubanga yeewozaako ng'agamba nti ekyamukozesezza ensonga eyo oba ekyamukozesa omusango ogwo nti bwali busungu. Yaliko obusungu bw'amaanyi olw'ensonga nti omukozi gwe yali akozesa yamwagalira omusajja, era naye n'akikola olw'obusungu obungi. Wano nno nno bagenze maaso n'okubanga bamutwala mu kkooti. Era wano eno mu kkooti omulamuzi w'eddaala erisooka amanyikiddwa nga Frank, ono yagenze maaso n'okubanga munnange amutwala mu kkomera kwa alimanda. Eno gy'agenda okubanga akomawo ennaku z'omwezi 18, asobole okubanga annyonnyola nsonga ki eyamuleetera okukola ekikolwa ng'ekyo. Wadde ye agenda maaso n'okubanga yeewozaako, agamba bwali busungu naye bamugamba munnange ojja binnyonnyola, ojja bitebya, kubanga ekintu kye wakola si kirungi n'akamu n'ak'eddagala. Kale ekikolwa ekyo mu butuufu si kirungi yadde n'akamu omukyalo kyagenda maaso n'okubanga akola, naye katusabe nti n'amateeka ganaamulamuza kisa. Nze Sigawa Murishidi.